obulamu bwensi the life of this earth tebuliiko makutu it has no shortcut abantu abasinga obungi mu nsi most of the people in the world bafanana nga radio they look like radios awamu osobola okuwulira sometimes you can even hear naye kubanga akalimi tekateredde but because the frequency knob is not in the actual place where it's supposed to be wawuliriza tosobola kutegeera byo who is listening you cannot understand the things that they are saying abantu abasinga obungi most of the people baagala nnyo katonda they love God a lot abantu abasinga obungi most of the people baagala nnyo Yesu Kristo they love Jesus Christ a lot naye entambuza ya kalimi but the way you move your frequency no egaana okutuuka it refuses to reach neremerera wakati wa station is buried in the middle of those two stations eno chayimiridde wa Saturn you're still standing this side of Saturn nebikolwabi with your action with his actions eno yagalo yimirire wa Yesu and the same way you want to stand where Jesus Christ nebikolwabi and his actions as well abalokole born again tebagala kuchuka they do not want to change basaba nyo they pray mende bakanokole bitufu but they fail to do the right ebyobwakatonda nebamalirizanga bali makanisa bamazemo emyaka when they are spending time, but when they are like witches na mare miaka ne miaka ngali mulokole na yenge byo mulokole tebimufananye but when he's not like the things of the salvation oyagala kufumbirwa you want to get married empisa zolina zigwa mu bufumbo do those habits enable you to be married oyagala kukola you want to work oyagala bakuwe emirimu ogisaba wano nawali empisa zolina zitukira ku mulimu obogenda ku mulimu je bakukuwadde obebuli kira mucho nacho nosanga yo echo chijja kusika ku mulimu abantu ne bali baba kumanyi nyo kubange ne isayo tegwanira kukola abalala bajja mu kanisa and as when they come to church byonnabye babulira tebimukwata ko yawoza nze nazze kusabirwa bo mubuuza ndi kozi nkugambye ntya amangu ago tannaba kubawo mbyerabidde gezaako nga bw'osomola otegeere ebikubuulirwa Yesu bona omutegeera obulungi if you understand Jesus very well ojja kkoma okwogera by'otategeera Yesu bono mutegeera obulungi ojja kkoma okuwoza tebanjagala Yesu bono mutegeera obulungi ojja kkoma okwefuulafuula kubanga ekirungo kyeweetaaga mu kkanisa ye Yesu kyeweetaagamu musumba teweetaaga nnabbi weetaagamu Yesu olwaleero njagala mutegeere Yesu mumukwate abeere nammwe Morris be with you.